Oliko mukazi gwe basobola n'okukwanira mu ddwaliro okundiri ne bakutegula. Ne bamutegula. Naye omula ekigambo mama kiyakozesa mama wa kitegede. Andi Mbuyu mama alabika ya diva. Andi katika nkubulire. Sisa na kuchita mukamu yagala kumuwasa. Itintia kunonya ako mukwano. Koza bachala basobola obutakwatagana na bannazaala. Na iyo mwami gwa akoma kumuchala wo. Ntio unomulaga ntio no mama. Mama ba mama ono yanzala. Wawefa macho batu ina abana ba mekua ba bichebi tugata. Mukwano. Ono singata ya kiliza njije wa andi indabie. Buli atategedde nnaku ye wano Uganda ayitawo. Bayimbi bano batunulire. Wali wajira musimpase. Wali wakwe tuaniriza bwetu chona akabo. Embeera je walimu. Tutunulira imba lwiru kusukuru wa seminti nga nebo yesiga akazigo kava kumobili. Atena echo kubili, ayagala nyaka antukano. Oshigera, kati yebyo taina angerija ya bia ukana muna bia ukuleko kwe ya ula kuchi kumokadeo. Alimpa mokadeo, katonda kuhonsi kuno. Oliku mkutu kwa Uganda Byogere. Yara josizilo kubate ngu tulaba nyeba lide dala. Kuzo subscribe ngu sharing ngu commenting. Sakono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga maltina ya mbuli mbele kwa nasiga takusa kubu mbuli ansonga. Sakono kuwembo ze study za abulijo. Nze kakalaamu the answer isali kukamera. Neranga tuli neka uvini Kayanja. Of course omuku waba badukanya ekitongo lichimanyidwanga cha Kalvin Kayanja immigrants nchoge debulu immigrants yes yachiku yamba ko kubatenga chikunonyeza bokutikateka mu company yeso kwatenge kutwala ogendo chape mu buwarabu mungeri yombo bendala ebintu yeso kwata bitamula bulunji nyo burabu yazemo okwajja anti betuli ya pistole binji baya ati bali babakoma ati banosi manyikata yagalawo ati bichi so buwarabu egende eterera mu mpola mpola abaganda ofade batambula bulunji ogendo kola ngaba made na tetuba sulira nabo bagenda ne bakola so yeah. So esira wetulitaddenga ne mirimu emirala bwe jjaje yongerako so muri kubya maidi sa weno netaga ba maidi okola mugwanga lya Saudi Arabia ba maidi tukuwa kadi ya kulipresentinga ndi wava Calvin Kayanja company yo najenji kutaddemu nze abano buvunanyizibwa ku welfare yo muntu ona abona abona tebamusasula mumanyi bwenwana Alo mwami gwe mchala gwe nakuwako kulumu zula mazima gwe yampa. Kansiro wa muyamba. Aluwa aluka kande gwe yampereza ne mukuwereza. So omuchalo oyo ya byogende bweru byali bidelay nze nga yeta. Aluwa yalina kakadi. Kakande ya mumpa ne noddamu no yogerako na ino mpeza audio nti yogerezganyiza naye. Kitufu. Na yogera naye omuchalo oyo. Jali na problem omuchalo oyo je yaina. Waliwo ebigambo mayi waliwo abakuza account yogera boti kaika tabanja musala ina problemu yolukindo nga yetaaga kudda wakazi mulumi akoyo kola yo mayi waliwo ekintu kyetukwate empola yeso omuntu onalade takuyisa bubi oba waliwo ebize bibeerawo naye omusala kukusa sudde ogulina ekyokubiri n'amasimu ogaina ne tuteeseza naye tutya kutenga contract enagwako era nawandika ebbaluwa nja kusharingako naawe ne mpandikira company ne attachinga embassy ne mugamba kati buli kimu kyona kiri mu pipeline ogenda kudda. WhatsApp za komyeo WhatsApp yange ye number ikempya banange mwe naba sina bajikwata mutwe na ye kirungi ko jina kapanda ko ngambye bagena jikwasaganya ajimpe bagena jikuwa jiteke ko ye WhatsApp yango inabuzibu bweru obensonga yonna nzajikwata direct. Okay. Bibo gani kanacho the product bano wetu tamla nabo. Of course no maka gugenda genda sebo. Mkulu bibo gani kitwaga lokwebaza ebanga lyo tuwagiride. Litutambude fenna omwaka mulamba. Oli omu kwa abantu abamu bitutambula nabo ninga tutina complain iyo nayo namo bantu. Webanye badda kwate mirimu jogeza ko kubatengo kwasaganya mpola mpola. Kale no. Gubajanja ba obulwa I know blood pressure sukari pressure usazi. Osiro kwatengo nonya ko badafa ba bibo gani kanacho the product. Nawe yakosa ko kumasterbation ningembe ati zitamula bulungi munonyeko asiro kwatenga kwasaganya mpola mpola Dr. Senje basangwa lili ku access video maga road Dr. Senje basinzira kwatenga kujanja ba anzikiriza ante bintu bijja kutambya dalabulungi nyo njala kujukiza
kugezaako ajikarimu mukisa romba dua sangibasaidize nansa na kabulengwa usiro kwate ngo munonyako ne musiro kwate amukwa saganya mpola mpola ensonga zibanga tezitambula bulungi soka za kwebuze so kwate ngo munonyako ya ne biso kwate nga biga tampola mpola kujikiza kanyapa mu shop store batu sebitu abijja mugangira iwe sera baita mugangira ti Uganda mwame edi jagwe ja sinziru kubate nga labise dilo lyo obulungi obutagambika nagamba ko juzi wanenyi twalo apo babu device obwajja ngo bubukuyambako TV etali ya smart iso ulira TV nga si ya smart majifula smart ya mitwalo 18 nuzo kazoka usolo kagula doso kwatengo laba ku YouTube ne Uganda byogere ne tutadda mu kunyumiriza nga bunyumiriza anti Uganda byogere yakoze bwete sibwe kirita ata sebo yisa ubuko ola bantu bakuyambe bakugulira device ya 18 ubwo yagala tula mu dilo lyo otudde mu ntebe nga tiyagala situ kakunyiganyiga remote ngo yogera bwogezero ganti chusa Uganda byogere era ka mitwalaga abiri genda kukanyanya police post wali oyamuke kuna masoro road ya kuwa tengo usanga wana kanyapo shop store mwami edija we ya sinzi lukuwa tengo bintu wabisindi kampula mpula sibi oka nebida mena nebi kuzi sibi wako so kuwa tengo bikuwa saka nyampula mpula njagala kuju kiza kapa bubu kanti tulina pate jina kunyumiza kwa avini pate ineli omu desema inakuzo mwezi kumi pake inakuzo mwezi kumi na rumu omchala omita lian pis dian ya teiste triso mkulo guno of course tugenda simbula ku Lubiri Gardenizi tuolekere Kavumba Recreation Center mu end of year youth party kudigida kuchakala kesa budde kulaga fashion kuzanya mizanyo mipira byonna byonna kakati ebyo nene nabye kugambi okulya nokusula asulo alio ongoliom singo ya mitwalo 15 ategwe oline kijujuru kyo bakapo ya mitwalo 25 musoro kwate ya mwezi senkuli luna kulamba nga tuli Kavumba tuveyo kujukiza ko Madi Camp Bimflex Company Uganda Limited, Construction Uganda Limited, banoba nafe bazimbisa ebyuma kalina no bakokereza 40% banafe bano basangi basaidize makere waliyo wandegeya bangamye nti feedback ajibageza ku kwate bafuna mpitirivu kati na usiro kwate ngo bageze sako ne mukwasaganya mpola mpola ensonga zamwe no labe baso kwate akuzimbira kalina na webuza no wesalirawo gwe kawekanga tososo gamanti bakakalamu ya salideo no webuza ne bakunyonyola bulungi nnyo bikolebwa bitya suno natero kwate ngambaleta ne bongero kwate bakunyonyola kubisinga ka mpola mpola nagwe nera video ndoza tambula bulungi nyo mpola mpola now Calvin ebifu bituka mu dwaliro eria bali bawo oli obigulidde kero obitegedde gamba mu dwaliro jo baddo yolekera obaddo genda yo ato okudukirira Alimpa jukira bulungi twali tu na ino mu meeting abifonga nebizibu tebinabeerawo kitufu bizijukira bulungi wangamba ntumana yo mulete nitutuka time olo lunaku simayi ate no ogende rugazi ne yali already basimbudde nga bajjanga ate ogenze rugazi twalwa oko so Alimpa wamukiririza from day one yes Alimpa muyimbi tumukiriza tabadde obanga dene ne asodo proving abantu nti asobola okuyimba singa abayeterezeza wano afunye omukisa okitegedde lwaki nde ku ndabika nde ku bwa nene obacho babichi tetu mu fashion show omukuru abaddewo era abantu bamu accept nze mungeri emobe endala agefuna era agali mauli amudwalire eyo batugamba nti Alimpa nga ogiza ku kubate ngo uli yakushoje soso kuzanyira ko wano nti yakedde ku machana afu butula mama we mudwaliro kitufu mbiwulidde naye si bigambo birungi one Alimpa lwaki twasimpasizinga naye nze omu ku abo abawera obukaminga Alimpa si kubanga nti musician njagalo kitunuulire bonna abali ku topo olwaleero oba abayimba music si bwe tubaaniriza John Black bwe yajja twamuyiseza akabbo lwaki olowooza Alimpa twakamuyiseza waliwo omuntu Katonda gw'aba ataddeko ekisanga tagwanidde kino nkikubuulira maaso makalu gwe buli muyimbi yenna walaba bamwewero kaminga oba yenna ze bonna abazze loza bajira mu format yemu so waliwo Katonda gwateeka kakasubi nti ono muntu wange aweva maaki kino nkimuwadde ne mumuyamba aleme kugenda nga takoze eki nga tatambuza bulamu koze engeri gye twamwaniriza yengeri yemu gye twayanirizaamu jemba yengeri yemu n'abalala bonna okitegedde bulungi kati one Alimpa bw'oba naawe okimanyi ndi ensi yakweyaniriza nga mulimu n'abakyala byonna ebyo bye mpulidde nga mwoyisiza maama wo n'otuuka n'okwagala okumukuba amayinja olw'okuba olina akakundi ke wafuna akaabali b'essente
Omanyi muganda wange wabawo abantu abanoonya kye banoonya. Nti bano wabafuna olw'okuba bo bamanyi nti oli muyimbi waliwo akasente akakola ki akakujjako abo tebapokedde mugambo bitooke byebigwa olinga alina kyakunoonyako ekitonotono kubeerawo asobola okukyaya buli omu yenna asobola okulyako naye ekituufu kyennyini ebyo ebigambo tewandibigambye maama wo oba yakola ki oba yakusuula osobola okubeera na biki byonna naye maama asigala ki Alimpa inayo ku mwana omwala ono obali nayo kuba lwaki nkibuuziza kakalaamu singa olina omwana osobola okutegeera omuzadde kye yayitamu ne bwe luba lunaku lumu oba mwezi gumu okubeeza ku nsi maama wo talina musango gwonna mu mbeera yonna kasaba nga yakkiriza olubuto lwo emyezi mwenda ne bw'aba yakusuulira ku mwaka gumu gwe tomanyi okuva olunaku lumu lwe wayingira mu lubuto lwe kye wayimuyisaamu okutuuka okuzaala n'abeera naawe ebbanga eryo kozi mu audio mpuliddemu nti omukulu yeekwasa nnyo maama yandeka ku situiti osegedde teyambeererawo ku situiti yes ku situiti wagendayo otegeera waliwo agendayo ng'ayavula ku situiti Ochegede aanze mbulira ndi zebani nali ku street nabera ko nebeza ko ngandi kubala ngandi wa mwezi gumu nali sinatambula na kutambula so yali nteka teka ya Katonda omuzadde tasobya gwejukira bujukizi kiri kikike yakola kikigalawo okusobya yali neddembe nnyo omuzadde oyo okugamba nti gwalimpa Ronaldi oleme kulaba kubulamu bwanseno Oleme nakulaba kwabo bonna gwe bolowooza nti baamaanyi nnyo basinga muzaddewo. Oyo muzaddewo yalina switch. Egamba nti ono muwoolu kusa okubalabo bo obutabalaba. Bameka be bajjemu. Bameka abazadde abaana baabwe n'amutikka ejjinja. Bameka ababazadde n'amumma bummima tanofa novaawo. Ne batakugema ne batakuwa ddagala. Agundi bameka be bazadde. Olina jjamu olubuto. Bameka abamira afuta sekisipiiro. Banji. Osegedde. So muzadde wubwa abaya kuwa omukisa. Wano ku nsi tolina bw'otandika kujjajjatta tolinaawo maanyi ku muzadde wo. Ate kye kisumuluzo ky'emikisa ekiggulawo oba okuggalawo. Muganda wange bwe bibanga bino byonna bituufu. Fukamira weenenyeze maama wo n'aba tokikoze w'okomye. Eddoboozi lya maama. Ani nkubuulira. N'abasawo bawulidde. Ani nkubuulidde. Alimpa. Bw'aba teyenyerereza maama we n'afukamira ne yeetonda n'akola n'omukolo ogwetondera maama we wano bw'ogenda okukoma nze nkubuulira agamba mbu ejjo singa siki Alimpa lwe yanditambudde kubanga yakongojjezaamu ng'ayagala abantu abali essente z'omuntu balina engeri gye bamuteekamu ebigambo ne mugamba nti oyo yakulemesa ate kandi baakakundibwa kati kalina kye kamukolerayo ekitono mukazi wa Alimpa Nazala we ne sezala we bo befuze omwana mbulide mu nechenjaga ati kati mbwalimpa ina mikwano je mikwano je je jibadde jimulete njaga mudwali omusawa akingambi jimulete njaga mudwaliro kati abadde ono wajja maama ngalaga nti ayagalo zize njaga kwaye maama agamba nti njaga tebaleta nti baleseko musokoto balete yadala ntu si gamba nti kamuba bubiri abajja abaleta yadala ki ntu kati maama mu mbeera yagamba nti yeta yagala ekyo kyapeninge naye omwana yalaga nti maama okubeerawo okwe kuyinza okuba kumuziyiza okubeera nga yeeyo kyayo so kati mu mbeera bweti maama ya alumiriza Nazala ne muwalawe ne sezala nti bo beefuza omwana mwe bamwefuga batuse waliwo kaodya wempulidde nga agamba nti batuse n'okugamba nti maama ateera omwana we ebyo eddagala mu byokulya kyayi bulungi mbiwulidde bulungi naye nkubuulidde abanoonya ebyenfuna tebapoloose bigambo bitooke byebigwa kusonseka obugambo okukyaya abantu oli kasaba nga alina agenda yanoonya byanfuna ate n'ekyokubiri ayagala nnyo akantu kano okitegeera kati ebyo talina ngeri gyabyawukanamu nabyo okuleka okweyawula ku ki ku mukaddewo Alimpa mukaddewo Katonda ku nsi kuno asalawo nnyo okugendako mu maaso oba okugwakwa nze nkubuulira bw'oteetondera maama wo ku bino byonna n'eryo eddwaliro oyinza obutalivaamu lwaki n'abakuyambirawo okubeererawo bakyala
Gworoza mama fina kwata kasente ke naba kyala abalala naba ntubo na. Balaye batidoga mama fina. Andi nkubulira gworoza ulira atya. Kuwanga mama fina muzadde ainane kubana. So encha mwana we singa anakola kino nge kifana nyi kyata yagala cheche kiyamba. Choka china jikirwa mama fina we yali atwala omwana oyo. Twali tuogerako naye kusimu. Era agenda okunkubira. Nga kivudde alimpa kulwa bantu be kulwanira mu dwaliro eyo. Kati we bakubira simu bamungatirako. Bagamba mama kwali koze kale. Yangamba omwana oyo bangambia baba kulwana mu dwaliro bichina abajja bikoze kibaddewo. Nesparing omwana oyo kubanga mukusoka nze sala balutalo we lwava. Natuka yonga batugamba nti baba langiddwa obunaku nebichina ebichina ebicha ba family. Kati twaine keizo keizi nageza ko gamba nti betonde. Nga baba baba family betonde abajjanja bina abalwadde. Ne bakikola nga bali bikalakasa. Kati mama fina ubamunga tiyako kusima ngamba kye kibaddewo. Nenda bo omwana ono. Nga we naga mama fina kubajukira bali bikalakasa mudwali nga bagala mukyusaki. Dwaliro. Nenga atateka musente yani imama fina kati mama fina wankubira ngalinga ngatulinga nza ino confirminga che kibaddewo kubajukira mu kusoka baba kwata kibaita nti okubakutira tetwagala kwe fujjo sagala ngatuli mulago sagala kumunumya mutwe mu mbera yonena nakwate bili nazikola chi nebegoza mama munange tuli okke tetuina buzibu ya dinechi kati kuguna omulundi bachankala nye dwaliro bwankubira nga nsobola okusalawo gamba nti alimpa akoze akavuyo mu dwaliro personal research kola kino ali sikyogerangako era mama fina naye anjulira bamuntera ko kusimu nga mukibadde kitya nti mama kibadde bwe kinebwe kya family abali ebe bakoze eki abemikwano bakikoze nti omuyimbi eta kikoze nti omuyimbi takikoze ni sparing omuyimbi so mama naga makulu alimpa kan continuing nga nzijanja bani alimpa baleta ambulance bamutwala kwa bali bawo kati ngamba nti yeno ja mututte tebagala yo sagaliko na kuweka lakasa bo bagala kujanja bachi eche kintu ya kingambo lunaku lubatwala alimpa kati wulire ekivudde abasabu bagamba nti nawo be awulide chebaita enaku nokuwulira omwana nga awemula mama we ngati bakirabanga ko kibaita tebune baswala nera bayo ebyo byonna byandi baddawo nene omwana obutategeera bona kubwe chikuru kubanga totegedde bunakubo ne mudwaliro woli oli mukuyambibwa buyambibwa tuina problem nya abantu abayambiddwa wano balinga ababake mindi walika abali ne chichamu notategera nakuyo notategera bunakubo dala alimpa singa sikuyambibwa wandibaddewa ii wandibaddewa first of all ne chakuleta eri scene eri abantu luyimbo lwakuwebwa luwebwa oshigede duyimba olwayimbibwa abalala ensi nekkiriza ensi andi supporting ze nyo radio ne muga musuwi ngeru mulemese singa yaliwo oba gundi wizo wizo ensi singa yali kusaidiye ntodde utya mu luyimba lwa radio dale kitufu luyimbo lote rwandi duyimbye naye ensi yalwaniriza ne kukiririza mu mukukoppa kwo ne kukiriza weva machi ndi abantu bakukubanga naye ensi ngensi public ne kwaniriza nawo oberewo omwana mumuleke naye aberewo kojawo nakugatira ku luyimba nakuwayo n'olulwo luyimbo luyimbe oberewo oshigira bulungi so ozo yambibwa buyambibwa nayo lemedwa kutegeere nakuyongo omuntu kino kigenda kukulembera okugwako kuba sigwa sose buli atategedde nakuye wano Uganda ayitawo bayimbi bano batunulire wali wajira musimpase wali ogwe twaniriza bwetu kyona kabbo embeera gye walimu tutunulira imba lwiru kusukulwa seminti nga nebwe yesiga akazigo kava ku mubiri enaku gye walimu nga toyina wa data so atenze kankubulire na kino jukira nnyo gyovudde anze njijukira nnyo gyevudde kuba nti okuddayo katoyinza kungamba nfunye feva bantadde mu ddwaliro n'ansasulira mukyala nzire ku maama wange mukola agagambo nze nabadde ngenda mu ddwaliro nyinza okulinnyayo okuyamba alimpa nze Kayanja sigenda wali ku situiti nempa abaana abayimirira ku motoka mwana mumuyamba nga nyamba we mula nyina nze nga nyamba we mula nyina abiyaganye ndi nkubulira mama fine era wano we mutira
abo ani nkubulira te muononere kibi kibi otawulide oyo mama omuzadde yazaala omwana oyo nga tetunnaba nayo nga tetunnamutegeera wotaweredde respect mama ogenda kujiwani Alimpa malala gakulembera ekigo Alimpa jukire nakuyo jukira bwe twakwagala jukira bwe twakwaniriza otegeere nakuyo bamugayidinze bubi bana abawuzibwa obunyama bamuyita sita toyina kye wabadde mu Uganda wano toyina kye wabadde singa sikwagala kw'abantu singa si bantu gamba nti nawe kubona kubwoberewo toyina kyoli nze nkikubuulira ekyo toyinza kudda ku maama wo kumokola gagamba ago toyinza kudda ku maama wo n'osenza kati mukaseera kano kolimu oba nsi yonna ebeera okuddwaliro gyetaaga oline bwaba talina kyakola ng'akutuddeko butuuzi omwetaaga naye ate weetaaga abantu bo weetaaga abantu bo weetaaga bakadde bo weetaaga baganda bo oyo omukyala gw'olaba enkyo wummula n'agenda na mulala ani nkubuulira akatambyako nekatambula Kankubulire kino. Kankubulire kino. Abantu abamu lusi balowoza tulwana omwana. Ate tewali kye tulwana. Ebintu bingi nnyo byobikirira. Teriyo mukka gutava watali muliro. Tekiriyo. Gwe lwaki buli omu alwana gwe. Bw'oba oli mutuukirivu. Kati kankubulire kino. Alimpa. Oyo mukyala gw'olaba kwawukanya ne maama omukwano. Koza bakyala basobola obutakwatagana na bannazaala. Naye omwami gwakoma ku mukyala wo. Nti n'omulaga nti ono maama. Abamu era nganzi. Kwata ku maama. Aha. Olabe erikutwala. Shigede. Koza singa si maama singa tewandaba. Wekiri. Nze nzikiriza nti mukyala wange asobola obutakwatagana na nazaala we. Naye kituufu kyennyini. Mbeerawo nnyo okulaba nti tatuyoboola maama wange. Kubona nange sijja kujja nti obole maama wo. Maama aba maama ono yanzaala waweva macho batuyina abaana bameko babiki ebitugatta mukwano ono singa teyakkiriza njije wandindabye. Okitegeera? So ebigambo byonna bwe biba bikupikibwamu n'empisa embi nga zikupikibwamu mukyala wo. Mukwano manya era ositula obusajja bwo. Tukkiriza nti no waliwo abamaama oluusi ababeera ababi. Nkikkiriza. Mu baana. Naawe omwana n'oba mubi. Mama sigara mama ye mubi naye ye wange nze kankole kitufu oshegede iye sikati bwaba mubi nange mbere mubi ba mama nzikiriza waluwe tubeerera ababi ne bwoba katonda kuwadda amagezi gwetegere ekigambo muzadde wano kunsiye katonda omuzadde atuko okugamba nti yaswaluse na uliranga aswalusa awedde nokwa noyagala kwate buloko kube gwatatambula Olikumukazi gwe basobola n'okukwanira mu ddwaliro okundiri ne bakutegula ne bamutegula ekigambo mama kiyakozesa mama wa kitegede andi mbuyu mama alabika ya diva andi katika nkubulire sisana kuchiita mukamu oyagala kumuwasa ekintu akunonyako mukwano mukwano lwe kigambo kyokka mama okyasobola okwogera oyinza obutava mu ddwaliro Ne bwoba ne support ki ne bwoba n'abawujibwa obunyama maama sigala maama oshegedde ate kino kikolwa kya butasiima obutategeera kyovola bankubuuziza Alimpa inayo omwana kakalaamu terimu teriyo muntu njogera ku mwana teriyo muntu ayina mwana teriyo muntu ayina mwana wadde wa myezi ebiri atamanyi bulumi bwa muzadde O echo chikumala bwemaze okutegeera koze nawe eyo gye wava nokola pupu awooli baba bakakunaza bakusitudde nofuka nosika kino n'olwala nokola ki okitegedde kati awe engeri gye bwobeera n'omwana byakuyisaamu byakuyisaamu nawa kakana kange ku drip nga kakaweze myezi ebiri aha kati n'omanya nti omwana Biyo akuyisaamu nawe bye wayisaamu mukaddewo. So bw'oba oyagala omwana oyo naawe akule yeerabire aleme na kutegeera biki bye yayitamu ng'akula atuuke okutyoboola. Akutyoboole naawe gwe bw'otyoboola mukaddewo n'ono ky'omuyigiriza. Osigedde abantu basakulifa izinze bingi mukwano. Toyinza kuzannyira ku muzadde Katonda wa ku nsi. Alimpa wano weekubye ejje ne mu ddwaliro oyinza obutavaayo. Ne bwobaako sapooti w'abasawo wano tulabye abadika ekikolimo ky'abazadde tebamaliriza bulungi
Abasawo no byaba wedde. Ani nkubulira no musawo wati cause abo basawo ne lwachi bawunikirira ku lwa muzadde. Kubanga bachimanyi muzadde yaline kisumuruzo kya wano. Gutula bantyo ino buyimbo je kuva akunga tulabye balala. Goroza gwasosewo. Olinya just ku fever. Ostegede waliwo muyimbi gwe bategera akabobo nabajanga gwe ensi yakwaniriza bwaniriza kumfana nayo neje wavane baganti ono naye katukole ki katumwanirize wanditegede nyo kubanga singa wali bulungi wandibade ne sente zikujanja ba mudwaliro nayo liyo kulwa kisa kya muzadde kulwa abazadde abalino mutima oguzala abalino mutima ogulumirirwa Aba ino mutima omuzadde ne bagana awo oli mwana weetaaga obujjanja bikatukuteeke mu ssente. Webaze nnyo Katonda. Olw'okuba nti gwe tewava mu bulamu bwa nsi eno. Ekyo kikumala okubeera omukkaka mu mukwano bwa sitaawo we bwakoma. Okuba nti gwe tewafa, accident wagiyitamu, wandibadde oli down to earth wano. Naye Alimpaze njogeddeko naye. N'angamba nti tewali kyabadde. Kulitenda. Teri maama ayinza kuvaayo na busungu bwati. Teddy mama inza kuteka mwana we wansi ata teddy yo mukka gutava wali muliro gwinza okuba muliro we guli wadde muti nayo muliro we guli nagamba nagwe nagane mugamba omwana oyo ze mulaba naye amalala Alimpa ya ina mayitirivu wano tajja kusobola wonga wa malala Nemunange ekyo nacho nakigenda kubera ekyo kuyigira abayimbi abatu abatandika banange ndoza wetaga ne bafuna yokolesoni ya kibaite yo controlling fame okitegera nga waliwo abantu bonga bo nga basomesa aba lwakwana bati bakyagala uliriza naye nga ebyaddala omuntu yetaga nafuna lesson how to control fame cause cho kuletere bizibu bibi ekyo kutegera butegeezi nti watu obudde nyoko ekyo kikuteeka kutaka okitegedde bulungi Chiba chimazo kukuba kutaka. Anyway, yeye nembera nensonga ebadde mudwalira okatwesabire katonda atuyambe omwana oyo asolotegera chageza kubangambye wofuna information yendala. Entufu oddemo nkubiri. Enongalaga nfu. Naye nabasawu kibwa nsonga lachi neyongedde okubatenga kubira kubasawu. Basobola kukiriza. Ogeza Calvin bakuwe ekyokunywa abantu balowooza nti gwegwe sikuwamazi. Nina amazi. Tebampite mwabo. Ekyokunywa kyawakirese. Leeta abantu bayinza olowooza nze yeefaako nzekka. Abantu nibanti migambo. Weerikiriza. So yeyo njala tugifundikira ensonga. So Alimpa ekyo kye wakoze kikyamu. Nsaba weekuumeekuume olowooze nnyo ensi gye kujje obeere mukkakkamu eri omuzadde omuzadde Katonda wa ku nsi oba yakusobya atya oba yakusobya atya ku lw'ekikolimo gw'obeera mugonvu ng'omwana ate okkirize otunuulire n'ensi engeri gy'ekuyambye olw'omutima omuzadde na bano bonna abawulira nti osobola okukeera n'otyoboola maama wo teriiyo ajja kukiriza kuddamu kuwa buyambi ensi ejja kuli gye kitinga ekyokubiri muganda wange ne bw'oba oyina bizibu ki ng'omuntu tunuulira erinnya lyo we lituuse dekerawo okulyataakingako bino kuba sijja kubeera na mwana wange agenda kufumbirwa oba kufumbiza oba graduation nkuyita okuperforminga kozo olina image embi okitegedde erinnya ojja kubeera nayo tujja kwogerako ne nga terikola ssente Tumaliriza. Katugenda umulamu katono. Tukomewe ne Chris Evans Kaweesa.